Entisa kuchalo chijabwemi mchibuga Masaka. Abantu babiri baba kubidua mpira gwe motoka ne bafirawo. Nayenga chitisa nyo kubanga chiwatu senyu ndukambe no bomu chichitisa. Ne tuduka ne tujja. Okujja tugenzo kutuka nga mutuze wa fair food abadayo cha mpira. Aboki nomani we miaka 2 mwena ne damulira Timothy. Gwabadde somesa babadde bakanika ogwalole nga tebasose kugujja mu mokka. Biguddewo encha ya leero mu Kimanya Kabonera Division. Omusajja abaleetedde omupiira we bookera ebyuma okuddaabiriza olupanka olubaddemu olwatika baluwoce. Abadduukirize boogedde bati ku mbeera eno. Babadde bookya bwe baguyiwako amazzi ekiddiridde omupiira gw'emmotoka okubaluka. Poliisi etutte emirambo nga kirungi okusooka okujja omukka mu mipiira gy'emmotoka nga bakanika. Era Twaha Kasirye omwogezi wa poliisi e Masaka akakasizza bino. Deni mu prosesi y'okuba nti badde bajyokyako omupiira we gubwatukidde pressure ne gubakuba era bonna ne bafiirawo. Ye Mukisa Ronald, Sorot TV Omunyo.